Chitegera. Make peace, bro. Change, that's my prayer. I have always been a man of peace. And I have always wanted peace. But you cannot get in a war. Also, so I apologized. I will still apologize. Netondera omwana we Nicholas atize ni uncle ati barista ate kati natandise okuvuma abaana twaba ati nabadde mpiseewo muganda wange twatolaba nti kituufu awo Junior oli musajja mukulu ningo omusajja omukulu manya nti eno ensobi yabadde nagikoze nina okugitereeza ate nekya Junior abantu bakitegeere omuntu asking for forgiveness oba making peace doesn't mean you are weak. It means oli mukulu nnyo okutegeera ensobi yo kyekitegeeza because abasinga bakola ensobi ne basigala nga beekangabiriza naye ng'ekituufu naawe okimanyi leero wakoze eki oba wasuseemu. So making peace is always beautiful. So nze by the way I have always made peace with people. Wano netondera figure omulaba nvuma simuddamu. There is one thing that figure lwaki anvuma nga simuddamu. Balisigana mudda kubanga obudde mbulina ne data naye waliwo mu nsi yotuuka n'okula. Ezimu n'ozigala. Balista monsi otulangako n'ogamba nti kati this year ate nodda ku kirala ekyo nkimaze kati monsi oba toyinaayo wotula balista n'ogamba nti ekyo nkimaze obulamu kubeezaawo because abantu baba baagala kubeezaawo naye ekintu ekikuluuma mu nsi ng'omuntu akulaba ekyo wakimala nodda ku kirala kuba obulamu buleeta ebintu bingi leero tuli ku kitegeere my brother Kasuku Bambi mwagala nnyo mukyala we beautiful mwagala nnyo kitegeera nze abo abaana era nnyo Franka Ntambi by the musajja mugezi nnyo era Ntambi yayogedde ebintu laga Junior oyo ayinamu element eya tegeera naye yeewaffe amala n'akola ki so n'atereera so balista nze anyone who wants to be friends with me he will always be friends with me. Anybody bambi atanjagala bambi andeke balista tulina ebizibu ebitumala mu nsi okerawo onoonya sente famire yange baddewo etya maama wange ali ekintu kyoliko kituufu nnyo nakyagadde. You have to make peace always. Morning, Dash. Morning, Nyabo. What's the time, Nyabo? Wait still. What? Rama, hi. Barista, hi. How are you? Kadama Watinenke? I'm just fair. I'm not so good. Why you do this? Nzize kugambako kwoyo omwami Junior. Size kuyomba naye nze mugambako nti live ze yakoze jjo zaatuleetedde komawo Junior kuba bino ebigambo mbigamba gwe. Back because I want to talk to you when you're here. Come back up. Antamani spirit chimoli okuboze ku exchanging abigambo naye. No, I'm nga tali ready ku exchanging abigambo. No.
I think mu bantu exchanging ebigambo like, come on, barista. Waliwo omuntu asobola kuyesimbamu oba Moyo Junior. Nafa atuvuma obubi no atuvuma ebiki, but I want to tell him something. You also hear the way I speak. I'm a little bit nervous because I am so hurt. I do not know Kasuku. I'm not part of his family. I'm not his friend. I only watch his YouTube, whatever. And tulwaniddeko oyo omwami Junior entalo. We yafiirwa ne bamu abusing am family ye ne tumulwanirako. Ensi we yali emugira ne tumulwanirako kwoyo Juliet Zawede ne tumulwanirako buli lutalo we are there to support him when he was going through a lot of stuff. Who are there for him? But Ugandans, I want you to all stop that nonsense of sugarcoating bad stuff. When someone does something wrong, please tell them in their faces that you did wrong and it is what it is, but you fucked up. You did wrong. Chibi mumugambe mulekerawo okugira abantu mbuno muba sugarcoatinga ekintu muyite eri mabegawe. If you're real friends, tell that boy that he did wrong. Junior, you did wrong. Bantu bandi tulaba ebintu byo ne tulaba, we enjoy you. Naye this one, you went overboard. It's the truth, banange. Mulekerawo okuwana abantu ba oli avumye mutu navuma munene ebitundu bya chama navuma mwana we navuma mama we yafa navuma chi. He apologized 2 weeks ago to that guy. Yajja nakola chi yajja navuma katola mala 2 weeks ago najja namugira yakamuvuma mirundi emeka gwe gusose. Junior ovumye Kasuku so many times and he ignored you. 2 weeks ago you apologized, Bambi. You apologized. Naye okomyewo era noddamu. Yesterday wasiibye ku live nova kweno nodda ku iyo nova kweno. What's wrong with you, man? Woba you need help. We understand. Sweetheart. I'm sorry, barista, but I'm not gonna. I'm sorry as well, but no, please. Please, I'm only here to say let me say something and then I will go. Nedda. No. I'm saying, can I please finish? I'm not gonna exchange with you. I cannot handle that. I cannot. Please. I'm only gonna say what I'm thinking and I'm gonna go, okay? So please do not come and interfere. Thank you very much. With respect, I asked you when I was just beginning. Yes, views or whatever, but it is not okay. It is not okay okuvuma omuntu n'omwambula bwotyo n'omuvuma n'afukanga ekisasalala, you know, and then you come back and you apologize. You apologize the first time. Weba kukoona n'okomawo obanange ebiki omusajja yambeereddewo biki you start notanko kumuweweetako, and then a month later you abused him again. The guy is married, biki akubeereddewo mukwano gwe newakubadde takuwa bingi, but true friendship is not easy to find. Ovumye that guy nasirika. Katike yavudeyo nakugambako katono nti omwana oba biki. Waligambye omanyi nakayetondera this guy weeks bidi emabega kamuleke sigenda muvuma. Naye nogenda ku buli live, you went on your live for hours. Twali tumanyidde Junior akola live oba lwaggulu oba misana mwawo biki. Naye osiibye ku live ovuma in the same, after 2 hours of you being on live disgracing the poor guy, you come and apologize again. Meanwhile, you think, I can get away with everything. Bana Uganda, be honest and be true to the so-called friends. Banange. Togamambu, yeah, he apologized. No, how many times has he apologized to Kasuku, and yet he still comes and undresses him in the world? Mirunde kaji ya muvumye na muyambula na muvuma. Ya muvumye butundu bwacha mobutini na muvuma chibuto na muvuma abana. I'm not talking as a fan. Who said that? Kauma Ibra. I'm not talking as a fan. I'm talking as someone who has some intelligence. You understand? If you come on this live and you're just enjoying people disgracing each other and they come back pretending they're apologizing, yet they're going to do the same dumb thing 2 minutes later, then you must be daft as hell. You cannot say that you support something like that. It's not okay. There is life after social media. Sikulimba. There is life after social media.
leka kwogera gwe wekka Nansoke maleko nyabo sebo kuba nkimanyi sokolekera awo nze mpaye dakiika 2 nkunnyonnyole sigenda mpaye osiba dakiika ku 2 live zekanjogere ekyange ngende gw'osiba ku live okay lindako njogere nze ngende okomewo oyogere cause you're always on live full time like you don't have a job, so please leave me alone. I'm not here to exchange with anybody. I'm only saying my truth, and it's the truth. Mulekerawo kujustifying what is wrong. It is wrong, it is wrong, it's wrong. Abamu muli waneno mcomment munyumira bichi, but one day it's gonna be your muntu akole wacho. Mugenda kumugamba chi because he can get away with everything he does. Mamula was a bichi, blah, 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 blah. But it's not you. Sit in Kasuku's shoes. Mukazi woloza alowooza chi. Jaja woloza alowooza chi. Mamulu waneno muwa giro obusiru muloza mbubichi. He can get away with it. That is not okay what the boy is doing. He's acting stupid, yet he's one of the most intelligent people we know. Ochiwulira, when he sits on the table to reason out people, he is good at it. So he knows what he's doing. He counts his step before he does anything. He's not stupid. He's very, very intelligent. So he knows how to manipulate you guys, and it's working perfectly well in his good deal. You understand? But no. It's not okay, Junior. I know you're watching. Please think twice. Wetaga help ngoli depressed. Such help. No person does this ngali okay, by the way. You have a problem, but you have to first deal with that problem. Togendo kugira wane no bichi and you get away with it and then next week you start abusing someone else. That's not okay. Check yourself. Use your intelligence to something good than always putting people down. Abakubererawo. But in comment section, they're not gonna do nothing for you. Owulira. Bagenda kukujubisa waneno naye when you're down there ngoli mukaliri ko wekana wochimanyi nti wayocheza. Lwakuba bano bakwano bo baba tebasobola kugamba amazima. Ochiwulira. They're not gonna tell you the truth because they're not your true friends, but your true friends should tell you, you effed up, man. You effed up. With all your studies and your intelligence, you should not do that. You must think twice. Someone who says, oh, amanyinze nasoma psychologically bichi. Do not do that to people. Omuntu naye yakusoma to that level that you have. You should not do that. Kuwango chimani otula n'abantu abali responsible, otula n'abantu abebitiibwa, and then you come on live noga mutu era bana bane wavumye omusajja naffe ffennyini ne tuwulira nga tulwadde mwana gwo wavumye omusajja, and then 2 hours later you come in to apologize to the same guy. Come on, man. Bane tubeereko serious olumu si buli kimu nti kya views oba kyakusigala ku for you page. There is life after social media, you people. Naye mweyisanga abatamanyi nti waliyo obulamu kyogamba eno woba otudde wano kanya katuuti n'oyogera beyogera boddayo ewuwe mu kaliriko. Is that the same thoughts you have? Forget about everything bino bya comment section byosoma nga bagamba sabula kuba wembali bamutomera mwaliyo mu abawoza kuba era gwavuma ate ye yagenda n'amulaba bw'atuula mu kalirike. That boy knows whatever is going through is bigger than what you all think. You understand? Mulekerawo kumu misleading and boy, he apologized. He has apologized so many times, but yes, he still does the same thing. What difference does that make then? Kubya 2 weeks ago, he apologized. He came back and did even worse. Every time he comes back, he does worse. So, Woloza Kasuko, ye agenda gamba, bane kamusoni wakuluna abitegeeza. Komyong. Stop me. That is echt niet okay. It is niet normaal. Jullie moet echt beter doen. Dat is niet okay. Her is leven naar social media. Het is niet alles zo. Jullie zijn hier in de commentaar section. Je commenteren. Maar ja, dat bedoelt niks. Je kent de jongen niet. Hij doet wat hij doet. En hij blijft gewoon doen. En dat is echt niet normaal. Dat is niet normaal. Dat moet stoppen. Echt waar. Oegandese mensen zijn echt verschrikkelijk. Op dit moment denk ik. Echt waar. Jullie zijn echt verschrikkelijk. Jullie zijn echt verschrikkelijke mensen. En je blijft gewoon, ja, maar heeft wel sorry gezegd, dat bedoel niks als je dat nog een keer doen. Hè. Je blijft gewoon doen en dan je denkt,
Omugaka soko oteekeko KFC. abo tetubawaamu ffe. naye Abo tetubawaamu. kyokka twabadde tukyali ku byewayogedde Barrister. Bye nayogedde ekisinza okunsanyusa Junior yabirabye ate yabirabidde mu spirit gye nabadde njagala abikole ki abirabiremu kuba nze sirina kyenfunamu kuyomba na Junior kubanga bwakugambye Junior mukwano gwange ebyaddala ate ne Kasuku mukwano gwange ebyaddala kati mu bonna nze sijja kubeera nga bano ababeerera emabega okuwujja obunyama kuba bonna sijja kugamba nti netaaga okwesigaliza Kasuku mufunemu oba nesigaliza okwesigaliza Junior mufunemu. Bonna we mba njogera nabo ku ground eri neutral. Junior yatudde wansi n'akitegeera ate era omuntu waba avuddeyo n'agamba sorry talina kintu kirala kyasobola kukola kisinga kaawo. Goyinza okugamba sorry temala naye kati kiki ekimala oyagala tukole ki okitegeera Deshi sole yagyeriwo era naye jajja okugamba kati gwe simugambe sole oyagala mugambe ki ofuna bulungi. So bona bajja ku finding a peace one way or the other bakole ki bamale badingane naye nga naye kugambi ne Junior naye mwenyini yatudde wansi n'alaba nga kyakoze si kituufu kuba Junior mu lunaku lumu yakoze live 3 onfuna bulungi ngalaba byakoze tebikola ki tebikola sense like everyone mnoza buli muntu yazze mu bulamu bwe yabadde amugamba ekintu kimu wallahi Junior nkwagala nnyo naye omulundi guno kikoze ki kisuse okitegeera. So Junior waba yeetonze tetulina ate kusabira mbeera kusukka wano tulina kusabira ate kulaba nga Kasuku bafuna ngeri gye bamitigatinga ebyo bimala ne bikola ki ne bigwa. Bonna ba social media warriors bonna abaddeko wano okunya nti bonna balwanye ku ntalo Deshi okitegeera bonna balwanye ku ntalo goza Junior fere tunabe twali tuvumyeko tubalina nga naga tukolagana nabo nze yasooka okuvuma Doni Kulisi kulayi ku internet kuno naye kati si mugagga wange si boss wange okitegeera buli wembeera manchi manyi Doni Kulisi wayajja kubaawo onfuna bulungi. So omuntu kyabukulu nnyo era kyabugunjufu otegeera ensobi yo ne weetonda ate olaba ne Katonda atusonyiwa leero n'enkya n'addamu kati ffe abatali bamalayika tusobya n'enkeera ne tuddamu ne tusobya kakiri eri betusobezza okutusonyiwa oba obutatusonyiwa naye nga nze Timo ayagala okulaba internet ng'ewumuddemu kuba kati kyenjagala tutegeere ffenna Deshi waliyo abaagala okulaba Junior nga yawukanye ne Kasuku kati nga bo bakipika emabega ojja olaba omuntu Deshi ng'aluwa akugamba okusiba wabeerawo abapika bakusibe ate oluusi ne wabeera namussaako yo abantu bobeera omanyi babeera bali eno bakipika magama kituteereyo ekisajja ekyo kituteereyo naye nga ebadde eno bakulaga nti bali naawe onfuna bulungi. Nze saagala kubeera muntu bw'atyo Junior bwe yakoze ensobi nakyogeddeko in fact nateerako nekkukululi message ne mugamba nkuwulye 5 Junior wanaasusse ekyo nakimugamba byenkugamba byaddala ne mugamba naye kati ke kaseera nange mwenyini njogereko eryani eri Junior byenkugamba byaddala era Kasuku yangambye ekigambo kima Junior muleke bw'atyo Kasuku always abadde ne soft sport eryani eri Junior nti ne bwamukoze ebifaanana bitya asigadde yakakasa nti Junior ajja kumala akole ki aterere nga ntambi kye yakoze ki kye yayogedde nti kati ffe nze okubeera ano ntekinge side tekikola makulu because nze nkimanyi Kasuku aina soft sport eri Junior one day one time ajja kumala amuddiremu ate era yesaara yaffe ffenna era nze nakoze ogwange ng'ow'omukwana atali fake nazze nenkugamba nti my brother wano okoze eki osusseemu ate era nsanyusa okuba nti wakitutte mu mutima mulungi tewakitutte mu ngeri eri negative kozi bwe kyenayogedde kituufu
So Junior Bambi nkusaabusabi omanye nti waliyo obulamu nga social media ewedde ate Desh ebintu bye tuvuma abantu munange bibaluma ebyaddala ddala ekyo kituufu nnyo. ovuma omuntu n'agamba kale senga yankubiyemu oluyi okitegeera because omanyi nti Desh omuntu asobola okuvumira omukyala n'otandika omutunulako ewaka n'olaba nga atandise okufaanana bye bamuvumye oba okitegeera kyenkugamba omuntu akuvuma ekigambo nozuuka ku makya n'otandika olaba nga kye baakuvumye wallahi olinga akifaananamu katonotono okitegeera. So ebintu bye tuvuma abantu bibaluma bibalumira ddala. So njagala tweddeko nze ondaba Desh content wange by the way nze Desh abantu batera ne bagamba nvuma abantu naye nze ebiseera ebisinga ngenda ovuma omuntu aba ntankudde siva buvi mu bbanga nenyingira muntu that's not me. Ate era nze ndwawo nnyo okuyingira abantu most of the time content wange kubuulirira kwogera bya mu kisenge kwogera bya nkulaakulana yeyo nze layini yange gye nsinga otegeera naye eno layini eno ey'okuvaako eyo nagitandika luvannyuma nnyo lwakuba nategeera nti ensi eno si yakisa abantu wootabaviirayo tebamanya nti wootuddewo wooli awo ku katebe. So byebyo nno muganda wange naye nga Junior ojja kuba bulungi abantu baba balowooza tuba mu kusaaga munnaye abantu balowooza tuba mu kusaaga omuntu genda n'akumanyira n'akufuukira ekira n'ogamba ono wesimu wemukire sijja kwebikka ekinakuteekamu eyo twandibadde bantu balungi naye omuntu tugiyingiramu because n'abantu betudiringa nabo tebategeera engeri gye mutategeera oluusi tulina okubaviirayoko naye nga my brother Junior kankusabire nze nga nze omu nkakasa Junior alina okuba ali a little bit stressed ayinza okuba alina byayitamu oluusi oba byatasobola na kwogera okitegeera nga yeetaaga abantu kati nga Mama Fiina n'okubira ku Junior n'omubuuza naye Junior olyoke what's really bothering you. Sometimes abantu abasinga beetaaga buyambi kati oyo omukyala abadde wano mbadde budewogwesosomola amanya Kimenke wabiki oyo oyo omukyala omulaba ali Bulaaya ayinza okuba akimanyi nti omuntu otta omuntu naye ate era ne bw'oba ossa omuntu kooti esooka kukolako psycho evaluation okitegeera Desh nti yes era abantu abasinga okusimatuka emisango gya mada ne babawa sentence entono bateekayo kye bayita they plead insanity ateekayo nti kituufu nakikoze kyo nzikiriza ninabadde siri muki mu mbeera zange entuufu era omuntu botta omuntu Desh mu kooti basooka kujjako psycho evaluation okukakasa nti oba olyoke mentally oyinza okuba byokoze ng'obikolamu obikoze simply because oba leto listed nga bwali bulagajjafu bw'abantu bali bakusemberedde okufunira obuyambi. So Junior naye yeetaaga okuba nga ayogerwako n'abantu bamukansolingemuuko obusungu obwamangu ate olunamala naterera ayinza okuba alina byayitamu ng'omuntu nga tasobola kubireetaano ku media kubyogera kwegamba Desh always wabeerawo ensonga there is always a spark olwangamba abantu abalala kye balina okuyiga bw'otinkuulanga omuntu making sure nti bwajja teekeddwa okuba nga bamusootinze eddeene ebbali kuba kasita omuntu abuuka mu bantu 1,000 believe me or not buli byaba agenda okukuvuma biba birina okukukosa kituufu buli byaba agenda okukuvuma biba birina okukukosa kasita olabanga ng'omuntu abuusa abantu 1,000 nga balina ku live nga bayingidde abantu 1,000 oba 1,500 manya nti ogowedde bigenda kukukosa bikose ne famire yo. Naye nze kyenyinza okugamba muganda waffe Junior akakkane kirungi yeetondedde kasuku bangeri gye balinawo enkolagana yaabwe
onang'amye mu Timo byonna bye wayogera ku muwala eyafiira e Dubai olisasula ne weebuli baddi. Kuba ekisooka ye Kasuku biyinza obutamunyiga kozi babimuvumye bya bulijjo kitegeera naye mukyala we ejjukira omukyala n'omwana bo baba tebakola ki tebabiriimu ate bo bibakosa nnyo kati ate bikosa ne famire y'omukyala. Era ne Kasuku aba alwana nnyo emirimu gye gireme kubeera ng'ate gituuke wa ewaka. Tayagala bintu byakola ku mulimu oba balabe bakoze ku mulimu kubanga ate bayingira mu bulamu bwe obwaki obwa bulijjo koze eri famire y'aba ayagala ogiprotectinga nga bwakola ki nga bwasobola. So eyo kayoka yabadde biggest error era yebu ku nsonga lwaki ne Julia avudere yeetoona. Kampe n'abalaba oddeewo yogerako. Balista oli otya? Mulungi ogamba otya taata? Byendi baaba nalabika vidiyo ko yesterday nga nakaagadde nnyo nenkadda namu ogwokubiri. Thank you. Amiina. Thank you. I really do. Webale. Desho oli otya ne Rama n'abaliko. Kakati nze ngenda kwogera dakika bbiri zokka emu bbiri and I'll be done. Desh and Balista. The issue is not the word sorry. The issue is the outcome of other patients that will, the fruit, let me call it the fruit, after the word sorry. Kubanga bw'ogamba nti ogambye sorry, ne wayita week emu you do the same thing, then sorry does not make any sense. It doesn't make any sense whatsoever. That's the issue. Issue ne bw'onoogamba sorry emirundi 10 nga you doing something routinely, you do it today, you do it the other day, because oli aganye okuddamu oba akuzema and you do it again. When I say sorry to you Desh, mbeera ntegeeza nti I'm not doing that mistake again. When I do it again, then I'm not sorry. Mbeera nkwesonyiye bwesonyiye. That's the issue. That is the issue. Nze ndowooza bonna aboogera obulungi. Lwaki ngambye nti thank you Balista, because I saw ndaba nnyo ng'oli mukwano nnyo gwa muto waffe naye you stood with your 2 feet n'oyogera amazima. Issue eriwo si ekyokwogera sorry, but what do you do next after the word sorry? Ekibala ky'ekigambo sorry kyempise fruit kyetuba tulinda. Kati gwe boddamu n'okola the opposite of your word, then you're not sorry. You are not sorry whatsoever. Ekyo kyokka nze yabadde point yange nti this is the person that has come today n'oyogera kirala and at the same tomorrow n'okola kirala. You're contradicting yourself. You're telling us something else and you're doing otherwise. It doesn't make any sense in any way. It does not make sense in any way. Sorry etegeeza nti bwemba Balista nga wankosezza, you hurt me, nenkugamba n'ongamba sorry, ne bwenziramu ne retaliatinga, you will stick on your word because I hurt you. Nakukosezza kakati simanyi di. We don't give time to people when they are going to get healed. Abantu engeri gye bagenda okuwonamu tetubawa time frame yaabwe nti kakati Balista mukosezza agenda kuwonera mu time frame bweti mu mwezi gumu mu wiiki bbiri. Nedda, you hurt me when you so sorry. Tekitegeeza nti ngenda kusonyiirawo. You've already brought the wounds on me. Ondeseeko ebisago, ondeseeko ebiwundu, nkyanyiganyiga biwundu. I'm hurt. The guy Kasuku was hurt to the extent Nayogane saying some of us are not even close to these people, but because we are social media people, no gamba nedda, this is not the right thing. This is not the way to go. It is the result of the word sorry. Are you going to stick to it or you're going to do otherwise?
If you stick to it, then we give an applause. The reason that's why nebola abantu bano bakyagaanye okugivinga okulaba nga tebasonyiwa mwana ono. It is because akola otherwise ayogedde emirundi sorry. Ayogedde sorry kati nze ndabye mulundi gwa kusatu. Guno gulinga gwa kuna, the first time you do it, the guy brings you back. The second time you do it again, and you want him to say, okay, it is okay again, like last time nedda. Abantu bokosa omuntu tomubuulira ddi lwagenda kusonyiwa gw'okyereka bulesaawo n'ogamba kale kahiiringe omuwa time n'ahiiringa deeshi olwaddeko wano ssenyiga oba omusujja bwe bakuweerawo eddagala towonerawo. It is a gradual process. Eddagala ligenda lisinkinga mpola mpola mu bulwadde bw'olina. The same applies to the apology. Apology ebintu by'oyogedde bibadde bingi. Okosezza omutima gw'omusajja obulumi obukyasinze mu mutima mu bulamu buno si bwe bulumi bw'omubiri guno. It is the wound of the heart. As long as the heart is messed up, it takes time. It takes time. Guwone mpola mpola, guddizibwe mpola mpola. Omuntu ono omugambye sorry kati kalabe ebibala ebivudde mu kino. Alabe engeri gye weeyisaamu, alabe engeri gy'oyogera naye. Kasuku munnange nakusobya kituufu okyanyiigidde naye I meant it. I meant the word that I told you. I meant it. I am sorry. Nziramu. Nkimanyi okyayina ennaku, okyayina obusungu, okyayina okunyigirizibwa. But I'm sorry once again. Time eyo gy'oba omuwadde yegenda okugamba ddala kituufu the guy is genuine. Naye last week twakulaba ng'ogamba blaza I'm sorry. Ate katozeemu oyogedde you've multiplied what you spoke the other day. It is not a sorry. That is not a sorry. Oli mutulimba. Another thing tugamba muto waffe, some of you mubeera wala abamu temumanyi. Nze nzaalibwa ku kyalo kyekimu omwana oyo gy'ava. Nze sizaalibwa buzaalibwa kyengera naye nkulira ku Masanda. Ekyalo kyaffe bakiyita Masanda. Junior ava Masanda, nze nzaalibwa Masanda. Yajja mulaba. He doesn't know me, but nze nzaaliddwa Masanda kyengera. So I know their family very well. Masanda people are not raised like that. Si kyengera bukyengera nti kyengera erimu gundi nnyingi, erimu Nabaziza, erimu Mugongo, erimu Kokonjeru, erimu Kyengera Central, erimu Masanda, erimu Wakimese, but we come from Masanda, Fembi. We know these people. That's not the way to go. Omuntu engeri gy'omukosezzaamu leka ahiiringe. Let him heal. Leka ahiiringe. Naye gwe bw'olaba nti tarespondinze n'otulaga nti ate okomawo omuvume. Nedda. Ekirala ogamba nti nze ndi musajja njagala siina mikwano. Teweekuba ndobo. Siina mikwano nze gw'olaba. Emikwano gyange gya ssente nedda. Those are not your friends. They might be your colleagues. They might be the people you hang out with to drink and all that. Nesije emikwano emituufu. A true friend ayinza n'okuba talina ssente. This some of us have some kamana katonotono. There are people that we live with nga tebalinaamu ate nga these are our people abakwagala mullo ng'akwagala mullo kubanga bali abali ewala ennyo abalina akasente akangi bajja kulooza nti tubeesibako bwesibi. Oluusi tubeesibako bwesibi nga tebatwagala in the actual sense. So maliriza ngamba nti muto waffe atereeze ekintu kimu. Sorry ebeere sorry. Sorry ebeere sorry. Nti oli ne bw'abazzeemu ng'akyalumiddwa omutima akyayogera ebigambo asitikinge ku kigambo kye nti nsonyiwa Kasuku nkimanyi wanyiigana kati nkuwulira by'okyayogera naye nsonyiwa bwe tunaalaba ekyo tujja manya nti yes naye si kyeguya nze seeguya muntu anti nze gw'olaba wano anti kakati nze kino anti kakati you change or abakola ebintu ebyo no thank you mwebale abala bajja kujja bateese naye nga sorry tusitike ku kigambo sorry deshi webale oba enakundi ako oba mugaati oba mandaazi wandimpise ne tukwatira buza wamu obulamu ne butambula. Sorry. Nteeseeko nange. Tera okwogera ebintu waneene ebiriri
Leero ngenda kubeera kamu. Kakati njagala okubuulira oyo omwami oyo aliko Mr. Dr. Gio. Junior bamuzaala waffe Rakai. Kaliisizo tebamuzaalangako kyengera. Bazadde be, jjajjaawe, jjajja wa jjajjaawe babazaala ku kyalo Rakai. Kaliisizo mu disitulikiti y'e Rakai. Edda yabeeranga Masaka ne kati Museveni bwe yajja n'agenda ng'asalaasala mu disitulikiti ne zibeera nnene. Ene wammwe Kampala tujjayo budzi naye ffe tuli bannabuddu kino njagala kunyonyola Carlos oba wamanya oba nedda usoko ulirize bwoba wamanya Junior wamumanyira ku kyalo tontegedde the issue is gye nkugambye nze nange sigamba nti nze siziikibwa kyengera naye nze kugambye gye tuzaaliddwa nti oba Junior gyakulidde gye nkugamba sikugambye gyazaliddwa oba gye bamuziika no ffe tuli ewaffe ku kyalo gye tukulidde okay nti bamuzaala wali ennyumba yaabwe eri opposite ya mwami Kimere ya vice chairman Wachengu waliyo mwami Kiwanuka wansi waliwo mwami atunda apple. I know the place very well ne ba neighbors mbakugamba nga 30 kati awo tukkiriziganyizza awo tuveewo kati nkutegedde nti batuzaala Masaka Rakai neno tukulirayo obukulizi ekyo kiwedde kakati nzira ku point mwami gwe oyogedde bulungi naddala Balista yayogedde bulungi era Balista video abagirayo babadde bangi Junior Mama Fina yazze nga Deshon yakateka ko live n'ayogera ebintu byonna n'agamba Junior si mwavu Junior tazalibwa nko mu family enjavu Junior kusaawe eno talina muntu gwe yeegomba nti ayagala nnyo abeere naye ayagala okubeera naye abeere naye atayagala kubeera naye aleke Junior mu bulamu bwe kubanga Junior kitaawe yamukolerera gino emikwano gy'olaba gino gimwesibako bwesibi omuntu bw'aba takwagala muleke Junior we yakoledde ensobi wali wamu okuvuma abaana n'omukyala omwami ono Kasuku tajjangayo famire n'agiteeka mu kamera n'omulundi n'ogumu ekyo Junior wakoze ensobi buli muntu yenene nakinenye nange nkunenya ng'omuntu ava ku kyalo gy'ozaalibwa kubanga fena batuzaali eri waffe Masaka eno tujja buzi Kampala okitegeera era nze sigenda kubeera nange Junior sigenda kuyimirira naawe n'omulundi n'ogumu nga wavumye omwana wa Kasuku oba nga wavumye mukazi we no awo sigenda kukkiriziganya naawe era wabadde mutuufu nnyo okuvaayo ne weetonda ate twagala weetonde muneetonde entuufu sinnakindi wandigenze mu famire ya Kasuku ewaka ewuwe ne weetondera mukyala we singa oba ofunye chance n'omwana by the way ekyo kikoze kiwedde nzira ku point ya Kasuku njagala mumpulirize bulungi nnyo ffe tubalaba ba TikToker ba YouTuber baani tubeera yeno mu abbali nga tubalaba omwami ono Kasuku azze alumya abantu bangi nnyo wano wengenda wano wenyini awatuufu Junior bwe yakoze live yasose n'agivaako abantu abakubidde Junior amasimu nga bamugamba genda mu maaso mwete mubamanyi webali nabo Junior naye alina abantu alina support ye ng'omuntu abantu abadde bamuwaga nti genda mu kivume kubanga ebivumo byavumye Kasuku walayo amazima Kasuku ebimu yali abirabyeko njagala kubamenyera wana abantu Kasuku ono bazze nga alumya ffe nga tulaba nyolo kuba nti ffe Kasuku omusimu kwano gwaffe abamu bayizo kuba nga tebamanyi na Kasuku yani Kasuku ye muntu omugeze nnyo asobola okukukozesa n'akulekaawo ye n'agenda mu maaso naye nga temutegedde nti akukozesezza akozesa abantu ati batya mu ngeri ki Kasuku ye muntu akuteeka ku live n'akubira n'ebigambo byogenda okwogera n'akuleka ng'oyokezza era ng'abantu bazze bonna nga bannyonnyola yayonoonye Lwasa ayonoonye abayimbi ayonoonye music industry yonenne n'agikubye n'agiteeka wali wansi mmwe mujja kubuuza agikubye atya Kasuku musajja mugezi nnyo vane kugamba gana amagezi ag'okusoma naye musajja mugezi nnyo omwana ono Shira Gashumba yavaayo n'ayogera n'okugera n'agamba n'okugamba Kasuku onzaala n'okunzaala naye nga naye amufuukidde ekirala bwadde eno ng'aseka bwadde eno nga era nga bamulaba Junior bwe yeetonda gy'emizannyo gyabwe tuzze tugiraba muleme kunenya Junior nti Junior naye yavudde ne yeetonda ne bano beetonda ssebo nabo tubalaba mu kamera nga nabo beetonda Junior kyemuba mumunenyaako mumunenyeko ekintu kimu okuvuma mukyala we nga tiyabibaddemu n'omwana naye ono Kasuku asaanye naye asasulwe era kati naye yategedde obulumi
ate njagala mbabuulire bw'obanga omanyi nti oli mu game eno y'okubeera tiktoker oba youtuber manya nti toli mufumbo manya tolina gw'oswalira manya nga tomanyi kubanga n'enkyera wagenda kuvaayo omuntu atali junior agenda okuvuma Kasuku kino mbibabuulira Kasuku bw'oba omanyi nti wawasa oyina omuko oyina sezaala kyusa ku mulimo kubanga ebivumo bye bakuvumye muganda wange fenaffe tukyewuunya naye ng'ate si junior yekka nti yabadde abikuvuma wabaddeyo n'abantu abalala babadde basupportinga junior kino nkikubuulira kkiriza oba gaana wabadde abantu abadde basupportinga junior nzaawe ngenda okukoma Carlos I'm just imagining ekintu kyoyogera because bw'ogamba nti va ku mulimu va mirimu because wazaala abaana olina family that is all nonsense because n'emirimu gyonna gye twogereramu I will tell you this ffe tugamba bwe tuti abasajja abategeevu tugamba nti bwe tubeera abantu 6 oba 5 Carlos ndinze Deshi Rama Carlos n'omukyala azze wano nze nenfune obutakkaanya naawe Carlos bano basobola obutakkiriza ani akoze ensobi kubanga bayinza ogamba oba Joe oba Carlos ne babeeraawo naye nze singa nziramu nenfuna obutakkaanya ne mwannyina zoona aninaanye nga baga Joe luli yafuna obutakkaanya ne Carlos kati abufunye n'omukyalo ono Joe n'addamu n'afuna obutakkaanya ne Deshi era same person kati kitegeeza Joe afunye obutakkaanya ne Carlos ne Mwina ne Deshi ne Rama ne bamugattamu then the problem wasn't Carlos the problem was me kyenzijayo kiikino listen kyenzijayo kiikino abaana bwe babanga bali mu boys dormitory nga 5 oba 6 tosobola kubeera nga gwe mutuufu nga gwe okubye shalom nga gwe mutuufu noyomba ne Bruno K nobeera nga gwe mutuufu nga naawe little puzzle omufu akufukidde ekizibu nobeera nga gwe mutuufu nga kakati yuno simanya Kasuku nga gwe mutuufu kwoli simanya Ntambi gwe kyogamba bo bonna tebakwagala I'm asking a question ati kyenkulaga it is what I'm saying kati kankubule Carlos ebimu toyimu kankunnyonnyole ono omwana bambi olusi we need waliwo abantu abamu nga bakuze naye nga tebagunjuzibwa Dr. Gio. Because he came from a good family, which I strongly believe, and a strong family. Taina Foundation, listen, Taina Foundation morals. Taina, nkubanga nze, linda ko Carlos, katono nnyo. Carlos waliwo ebigambo ebitaswa. Kasuku, in all the words he spoke, tiawe muddemu. Tiawe muddemu, nkulaga omuntu eyakuzibwa. Nti ne bw'aba avuddeko ng'ayombye you don't expect me kukosa bigambo mwana oyo bye yakozesezza ekyo tukimanyi empisa anti kyenkulaga nti tosobola kuŋŋamba nti bali bonna baali bafa 6 gwe wali omutuufu ekyo kinjagala osooka otegeere Carlos ogambe nti nange kankunnyonnyole Dokita owulidde Junior bwazze essaawa eno n'agamba nti nno kigenda baswaza nnyo nga mundaba nzizeemu okwogera ne Kasuku eyo sentiment ogiwulidde gy'ayogedde eyo si ye issue the issue is wakola ensobi kubanga nze okusonyiwa it does not necessarily mean nti wakola ekituufu nzoga wansobya ensobi tujja kukkiriza nkugambye time tells nenkunyonya negamba nti the only way we shall take the apology it is when we see the fruit. Take these words very well. It is when we shall see the fruits of the word sorry. Kubanga lyogambye sorry and you did otherwise. Wayogera sorry no damu no omuvuma. Kitegeeza sorry batekoze makuru. Kati the only way we're going to see it Dala Junior stands on his word, it is when the time goes by ne tulabanga ekigambo kye yayogera era kya standinzeeko. Nga kya standinzeeko nti agambye sore naye ddala Kasuku ne bwaddamu muyingira ajja sigala ng'agamba Kasuku nkimanyi by'oyogera byonna nakusobya naye nsonyiwa ekyo bwe kinaaba okubanga nkugambye omuntu ng'akoseddwa omutima Carlos omuntu ng'amenyese omutima